Zula Mazima, one Kuchani Affair, Zula Mazima Express, where to watch Kola Uli Jombera, Umarukakande, the unbogable guy, the guy that your mama on the about, Okulaba Nato Tanya song as you know, the voice of the voiceless. Where to watch you get down at all Kutanya and song. And about Kola Uli Jombera, and I saw Kantumiroka guys of Avali, oh man, Avali, aha, about Avali South Sudan. Bagayi zibangambi ya bali South Sudan, mbatumi doko nyo South Sudan, mbatumi doko nyonyonyo dala, awali Australia, awali Oman, abantu awali Afghanistan, abantu awali North Korea, abantu awali South Korea, abantu awali Mubungereza, awali Oman, Abu Dhabi, Kuwait, everywhere, Jordan, timu zona sobola, si sobola, Saudi Arabia sobola, bamenyani mba malayo. Kusijia tuwala over the otherwise nyonge la bwebaza okulaba nti no tukanya ensonga zino atene tuwabula no tukola bichi na bagamba nti bintu bino tubireta because abantu bibayitamu that is real life abantu bali mukubona abona otherwise nakulwalirwa Friday no lwalirwa I think Wednesday twali receiving a letter okuva mu UCC nge tugamba simanyi abantu tulekerawo kwa ensonga lwaki mulaba story ya muzee yeri eruddewo okwo nga bagamba fe tule abantu batwale nge butwale ku polisi abantu ensonga tuzikomyawo so nga bagamba UCC tu promoting abichi so ensonga aba UCC naye nga lwaki oba oli azamanya munno bwe batoyagala bikuddire lwaki oba oli asente za munno lwaki oba otwala ebintu bya munno lwaki oba ologa munno nga gwe toyagala naye bikuddire so abantu mugezaako wanyisa mwita UCC simaji bagaleo chano ya fe nze nja sigalanga nuaniro mtu wabuli jotu la venga tuchikuku sabara barakami otherwise mbele ni mteso kora Derek kabela kukamela wa mtu mila mteso kora wawa kutumideko nye wachala wanyi nye wakukaba njabala kake chifananja mteso kora lumumu otherwise nino mchala you know nabagamba walu ensonga ezibanga tezirinda you know ensonga zibera nyingi zetu kwasaganya naye walu omuntu gola bila dalanga yetaga mediate attention ngawe bakuingiza mu dwaliro ngalu amenyesa ekigere nga walu ona alumu omuntu so ne bale kalumu omuntu ne bagamba you know katakolinge nono at least yetaga immediate attention so omuchalo ono because aina abana I had to give her immediate attention. Agenda kuba ambulira amanyage tubuze nensonga lwaki atuyise wano tulabe ensonga nga bwe tuzikukusa barabara kabisa. Okay, ndi mwenye mivu, ndi munakuwavu because of what ebigenda mu Uganda naye simanyi kye kyatuuka mu nsi, simanyi kye kyatuuka ku basajja, wabula kino njagala nnyo tufe abantu naddala abantu abali eyo bankuba ki sinkuba kyebuka wabula omuntu ali ebweru. Programs zino zileta ofunemu ekyokuyiga. Abantu abaliyo. Simanyi kiki ekiri mu bantu ffe abasigala na Uganda n'ensi yonna. Simanyi lwaki tetuvaliwe nga ssente z'abannaffe. I don't know why. Otherwise, yeah, katuwurira omukyala byagamba tugende maaso. Nje baleko nyabo. Kalise. Nawe gye baleko. Okay. Mami wabana njaso nze story wajimpitira munko ku simu naye njagala omulabi wa programs zula mazima kulaba kati. Otunyo nyole. Chichi echizibu. Yata andika chi wat ebuzibu chichi bulichimuchona. Mami umaru. Evi angeli wa. Soko tanikira kumanya. Amanya. Bandita nusura. Nusura. Yeah. Oli mchala musiramu. Mchala musiramu. Choko wa fumbro musaji atali musiramu. Evi nte ebuzibu bisangibu wa monsi. Era bulijo tutomera. Gambo mara kwa ukona. Matatuna agenda mumaso sagalo gambeno watomera tata wabana. Msaji ya kuzalamu habana, tugamba mwatomira. Ya nzalamu habana, ilaso wala kwe gana, yetata wabana vangi. Na hiku saa weno nze kuruangi ngomu charo, wangu omuzade, ngamba natomira. Oru hatuka? Oru hatuka, nasango mwami wange, mumbera jetu alimu, wetuwe sanga. Ngataina chaina, tuwata andikira kuziro, nengamba kasita njagala nange mwagala tujja kubeera bulungi. Nali ntambula mmere nga ntambuza mwine mmere umalunga bw'omanya embeera y'okutambuza emmere n'obusente obutono bwe twafunanga ne tugumira mu mbeera embi ne nfuna bananga bangamba tugobe ku by'okugenda ku kyeyo tugenda ofune kasente akakola ki akawerako mu mutima mulungi ne njogera naye nakiriza nga manyi njogera ne munnange nogera nokubekeyo nengena nenkubekeyo ne mulekera abana bange bano bombi ekitegeza kino wakirekera kyali kito ono we namulekera yali mwana muto
yali mwana mto naye umaru nogenda ngokola sente manyo okolera bana bo babere bulungi. Imagine osindika sente gwe toyina chewekolera ekiryawe ekyamaanyi ntobo oyambale ku lugoyo olulungi kubanga omanyi bwe ndi mara okuddayo nensanga abaana bange ndiyambala bulungi ndirya bulungi naye ng'okolera bwereere nga n'abaana bo tebalina kye bafuna lwaki sikugamba nti natomera sokoleke omulabi wa Zula mazima this shows are so emotional. I just wish osobola okulaba abantu bano we bali. Omuntu gwenjokera ko yakera abantu abali mu nsi z'Ewarabu sigama mu Warabu mwokka. Omanyi bwetugagera okukuba kyeyo omuntu ayinza okulowooza nti nabali mu Buwarabu mwokka be bakuba ekyeyo. No, n'abantu abali mu nsi z'Amerika abantu bonna bonna babankuba kyeyo. Naye omuntu ne yeefiiriza emyaka egyo gyonna. Temumanyi bannayuganda just wish. Mumanyi ennaku omuntu ali ebweru atali waka. Nali wano omuntu ennaku yonna omuntu gy'ayitamu okukola sente. I wish we can respect people's money. I just wish we can respect people's sweat. Ensonga lwaki sijja kulekera okulwanirira abantu. Oba muntu ala mu UCC, oba muntu ekako misango gyenkana gitya, I will still find a way. So, nami kachogenze ebuwarabu. Okubye ekyeyo. Emyaka emeka contract ya myaka emekono. Nasoka kusaininga contract ya myaka ebiri. Bwe najimara nendaba nga tekimara kyenali njagala nga tekimara kuba nali mbonyebonyinyo nga ndi waka nenyongezayo contract nensaba nenyongezayo contract ya mwaka kubanga bibi ono namuleka nga alina omwaka gumu nga nkola sentence weereza mwami wange alabirira abaana basome tuguleyo ne poloti tuzimbe naye Echa singo kundetera obusungu. Abana bange ne babonabona. Umaru tunulira omwana wange bwayambadde. Tunulira omwana wange bwatunula. Nali mbonabonera ki? Embeera ya Omani. Abayibeerayo bagimanyi. Kiki kye nali nfiiririra bana bange. Neka kike nafunamu. Kinfiiririra bana bange. Neka kike nafunamu. Kiki kye naganyirwa mu kumala emyaka ennaku kyeyo ng'amanyi nti mbonabonera abaana bange na famire yange. Nafunamu kusasulwa mu nnyumba yange gye bazimba mu ssente ezange oba gye yagula nga bwe yagamba nti yafuna ennyumba ewedde n'agigula kugiteeka mu malaaya kye nasasulwamu kye nalina okusasulwamu nze emyaka gye namala nga mbonaabona. Nalina okusasulwa abaana bange okubonaabona bwe bati. Soko tunulira kayumba mwetu sura. Nerandi roda manja. Necho kulia tetu chiina. Amazi tunywa gamu mwana. Oh God. Omulabi wa Zula mazima. This life. Omulabi mwetu ogera ko. You know. Mami, njagala nnyo okuma. The things we always go emotional. Mpura nga namaziga. I want to cry. Obuzibu bwava wa mami. Mami umaru. Sorry, toka ba mukwano. It's okay. Toka ba isangu la mazika. Tosa, isangu la mazika sula. Toka ba nga. Sigenda. Toka ba nga wana wakula ba. Toka ba nga wana wakula ba. Tiyo buzibu bwava wa mbaba wa. Wana lima nyetu wa mtu kwa nareke la wana. Ategeero oba tutegeeragana. Bwe natuuka ne ntandika okukola nsindikira sente. Ne mugamba sente zino ze nsindise. Njagala tutandike mpolampola tukole. Abaana bateeke ku ssomero basome babeereko mu kasomero akalungi. Ogule poloti ngenda kuweereza nga sente nga bw'ozimba. Nze sente eza kontrakiti eyasooka nali mayi ziguze poloti kati bwe yamala n'angamba ate poloti saagigula naye nafunye ennyumba ekoze eki ewedde namugamba it's okay naye kasita ebanga ki nga nnyumba mami njagala nnyo tugendeko mpola njagala sometimes we get emotional abamu mugamba lwaki bwe mbeera ku show zino nkaaba but how can't you cry ng'otunuulira abaana bano I just tunuulira omwana engoye z'ayambadde
just gwalia bwe just imagine omwana ngoi bwali nenga mama oya kube cheyo for 4 good years 4 good years I talk about 4 good years ngo mukaza abona abona at least their kids to get something to eat nenga saa wazino omuntu omulala yali mutu yose how would you feel how would you feel sente wasindikiranga omwami ngo sindika kwa kaunti ye to watwala ko budde ku investigating kumanya anything mwami umaru omwami chona che yandaganga yandaganga nti chakola cha mazima abantu bachuka kubanga nti wenze wanavira wano nali ndabanga muntu gwensobola okwesiga omuntu gwozaddemu abaana obato musubira kola kintu nga yeche yakola kiba obato sobola kukisuubirizaamu kubanga nagenda fena tukanya tusakimu nenze ndozo olwajja w'ebigere bwenti abaana bange nabejjako okubanga yali atandise obulamu bw'obupya yali nga mponye kyemba ngamba naye okumpo naye ndi mponye naye teyandi mponye bonyeza abaana bange kubanga naye babe naye baana be ekyo kyekisinga okunuma yandikoze ebyakola naye n'atatulugunya musaayi gwe We are sorry. Mami tugena muamuko ka break. Kansoke mami tugena muamuko ka break. Kansoke njogereko. No, mwana mukulu sembera wano sister. Gani Grace? Gwe Grace, eh? Grace sembera wano. Mami kansoke mwe muko ka break. Mula bembera jarimo. Grace, oli otia. Gwe sawa zino chicho ya gala. Tata. Ya gala tata ako miu. Temuina chakulia. Oya gara tata akomeo. What can I say? Just look at the family. Never have a sadja. What's wrong with you? No, like our family. You look at the kids. Bana bawza chimuwa gara tata. Look at you. Nenga gwe. You are with a woman. Oli katisoko olike. Babu okoma onjagala nnyo okumanya kati bwoma process biki biki ebyo byaddirako bwe namaliriza contract yange nga n'embeera embeera y'okubeera mu bawalabu ogimanyi bulungi kumalo sifa ababeera nti tuli bulungi naye lwakunyigirizibwa nti tusobola okufuna kye twetaaga bwe nakomawo okunoonya omwami oba manye wajali n'abaana bange kumala kyamala ke enviiri ku mutwe ng'abaana bange bali wasawaabwe ng'abaana bange balabika bubi ng'abaana bange tebatunulikikako ng'ebyokusoma baabivaako be nagenda okukolerera nti basome jjukira nange nina ebizibu byange ndi mukazi mulwadde wa sukaali nina puresha buli simanyi Umaru mwabahia mungu na sanga nga abana bange. Tosobola kukiriza nti bebana bemba den mfiririra nga nkolerera sente. Babere bulungi. Neno nyeleza. Omwami jiali obache ya gule nyumba. Male nyumba yaliyo. Ne nyumba mukubayo. Omwami ya jiteka mumalayo. Atamanyi bwe namenyekera sente ezo atamanyi sente nazikola ntya atamanyi bulumitamu okukola sente ezo nga bali bulungi bali musanyu lyabwe kubanga bali maka agawedde okutali wadde tofali yabwe kakati Omwami ono waddamu okwogerako naye yali wali ogizeemu okumusisinkana. Mwami umaru. Namusisinkana. Wa kyali kinkakatako okumusisinkana. Kyali kinkakatako okumunoonyaako. Naye ebigambo bye yaŋŋamba oba ebigambo bye yanziramu. Mwami yaŋŋamba ebbanga lye namala naye.
emyaka gye namala naye yali andiisa. Yali andabirira, yali angulira engoye, yansasula ewaffe. Sente ze namusindikiranga, nali nsasula emmere gye twalyanga. Nali nsasula amazzi ge nanywa, nali nsasula ndowooza lw'enti gwe twapangisanga. N'angamba mu yali nali nsasula sente ze yansasula ewaffe. Ze sente ze namusindikiranga. Sente ze namusindikiranga. Nali nsasula biki bye yankoleranga sinagenda bwelu. Oh God. I'm sorry. Omchala uno jali no msaja mu nyumba. Je bali? Ate bandera zewa age makagawe. Je bali? Wali ogeza zako yena mu bobuyinza. Abo buyinza mwami umaru. Natambula nakowa. Bulijora gaba gamba koma wencha. Encha nefuke encha. Luli nerufuka luli. Tuja gezako. Olino gende woli na gamba gende wagundi. Kwe gamba simanyi wa watufu fayiro yange weri. Obe niruda huwa baya liye genzeko obo omura muzo. Waba aliba jiko. Sichimanye chitufu. Kubanga nasiga lila kutunura kutunuzi. Abobu yinza. Bonga manti abobu yinza. Nali njagara nyo. Mfuno wenkanya. Urwe nsonga. Siso wala gumikiriza bana bange mumbere no jetulimu. Nange nali njagara mfune kuchi. Chena menye kira nabana bange babere bulungi. Nye mwami umaru natambura nakowa. Nakowa. Natambula safu na buyambi. Sina chenafuna jingasa. Kati. Ebyo bye munenya, ebyo bye munenya, ne mungamba simanyi lwaki abantu. Imagine. Kati police, UCC munenya ntino lwaki sirekera police emirimu gyayo. Look at this. Just look at this. Kakati, mukazi muno ono ali mu maka wali oyogedde koko naye. Walifuna kwa mukisa ogumusisinkana ko. Tata wange. Nagezaako kwogera nga njogera nga nze yayogera ne mukazi munnange. Naye olwo ky'otuukako ne kikusukkako. Otuuka n'olemererwa embeera n'ekusukkako. Onoobyesonyiwa. Kubanga naye ebigambo bye yaŋŋamba oba bye yanziramu. Taata siina seetaaga kuddamu tingambe nti kanziremu ngezeeko. Nafuna kye nali neetaaga ndowooza. Okuwulira. Okuwulira. Kyenawulira. Kyenali neetaaga okufuna. Nakikuba nali manyi nti ayinza okunkwatirwa ekisa nga mukyala munnange. Ye ayinamu abaana mu omusajja? Ina. Tamuyinamu mwana? Ayina mwana. Nagezaako okukimulaga ne mulaga maama wange abaana bange. Kazi natuuka okuŋŋamba nti tantumangako okuzaala. Omukyala mukyala munnange, mukazi munnange, nali manyi bakazi bannaffe batukwatirwa ekisa. Ne mwami umaru tekiriiyo. Tekiriiyo. Kubanga nze n'abaana bange tuliwo ku lwa Katonda. Kati wano wano wafuna otya? Because ndaba ennyumba eno wagifuna otya? Wakafuna otya akayumba kano? Kayumba kano nga sinabagenda bweru. Mukyala oyo Land Road yali mukwano gwange. Mukyala musajja.
Mwena jene mukabire naku yange kwa nako mao sina kini na. Nako mao ngandi ngaronsa na linchi manyi tijenda gani na ya kasenteka angeke na korachi. Kewateka ye nyumba nembera. Na lima enti ye nyumba jeri. Na lima nyini na kasenteke nsevi nze. Na lima nyi ngenda tuka ngandi buru unji. Nenda tuka ngandi nga ata agenda kunonya sendi. Newe na mtu ukirira nemu nyonyora. Mchara mzade na ngama nti okiro vera kao na haba nabo. Ngabuo iya jono korachi. Yono vera. Nenda ye mbera anatero jikuwa. Kupanga takenda kukiriza nsulire ngabuelele paka. Mkorawa sina adechi kumi. Nechendi saba na sichiraba. Katina jawe zigendo kusasule nyumba. Sisi yina. Kati yeta atalaba kubana be. Abalabi abafako. Inageza ako. Abana bagende yuko balabe tata wawe. Nenga babageza ako genda yoba umaru. Bako mwa abana bange bakaba. Muka chitabu abagobera bweru. Tabakiriza kulaba chitabu. Ne chitabu yenyini bwabalaba abagobereri. Oh God. That's what I always say. Okufuna omusajja ayina omukyalo omulala si kizibu. Era nze kinako kizibu. Naye lwaki family gy'oba osanze mu maka togirekera peace. Just leave peace. Nga gw'oba osanze omukyala n'omwami, omwami nga ayina omukyala. Leave that in peace. Lwaki oba oyingizaawo ebintu oba eby'eddogo, oba eby'empalana, oba eby'obujja, ate n'obijja ku mukyala ate n'obiteeka ku baana. Sisters, my mothers, my sisters, my ward. Sichi biyo kufunu msajja. If that's your wish, kufunu msajja ino mchalo umulala. It's not bad. Na yeru achui. You know why? Just look. Look at the family. Tunula family make up maziga because of one person or two people. Na tenga take up because of what? Nanyi mama ya geza koku okulabirira. Ono yani pozi? Faith. Ye bali. Oyagala kuleba daddy. Enjala ekuluma. Sorry. Oja kuleba daddy eh? Sorry the faith eh? Nenda geza ako kuleba. Tugenda genda yo umwami. Kunyumba tugenda genda yo. Nganze bwe nkwata nabagamba. Kino sigenda chikiriza. If true, omuchalo no yagende buwarabu, na akola sentence, na akola ntuyoze, na agumira bulichibone rozocho na. Kabenga mtu wawa no Uganda nga yagumira umusana, na akola sentence, gwenova yo, ngo yagala tu alabi wede. I'm telling you, tugenda, sigenda kuwa gap, I'm not going to allow that. Nemo muna mpavira mu UCC, nemo muna mpavira ku police, ngenda fufagana, at least. Newe ndibanga mfude, nireka umukulu na at least I helped two people. So omchalo no tugenda genda na ye. Omwami, tulabe. Omwami, chichicha yogira kusongezo. Bwanabanga kuparatize na fe mubulunji. Bulichimuchi jaku. Bwanaba ganyi. Tujia genda ku plan B. Ata plan B yange mujimanyi bwebira. Siche entero kwagala. Siri musao siri ichi, sitana nyochagala. Na yu mtu wabale mienga ameze gume, ngomulaba ameze bango. You also you apply bango. So, mami, wamulichi chiche wangi agade. Mami maroze kuruange, nitaga wenkanya. Nitaga wenkanya, nitaga at least mfune mkuntu yo zange. Mami umaru nitaga wana bange kubera kuburunji. Kubanga chena menye kira. Imagine umwana natuko kubanga afana na bugati. Nenga kwa msaja joli. Oli no mkazo umulala tofayo. No umwana natuko kubanga ngoi zaya madezili weziti. Omchala natuko kubanga asula mnumba weti. Na ine itaga buenkanya. Na itaga afana bange babere kubununji. Na boba ganyiruwe mkuntu yo zange. Sina chidara chene itaga. Zange. Sina chidara chene itaga. Obaba na mkazi we. Abere na ye. Sina buzibu. Neneetaga kuganyirwa mu kuntu yo zange. Neetaga kufuna bwenkanya. Kiki singa okunuma. Oh God. Program zula mazima. Ngenda kulaba ngomuchalo tugenda naye right now.
sigenda mugamba because embera jemula basinunji njaba kubiriza tumusondere yoko na kasente bwe kiba kisobose okulaba nti nabaana meanwhile embera jetulimu na nabaana nabo bafuna ekyokulya bogobo lyengo inacho ina osobola kiyisa ku namba jola bawo mobile money tulabanga tumugulirayo bakasepi obe ndozo sepi kiwe buli na ekyokulya ekyokulya saa zino ekizibu kyo ekisinga obunene ki singo bunene sawa eno bana bangi balisa kubanga sina sente bazira kisabe bampa che bampa te mumbere ya covid yenu akuwadeyo chiwagu chetoke kuwadeyo muogo nesobola kubeerawo bwenjo na bana bangi ne sina bugabirizi bonna okay mulebe wazula mazima I promise you ngabwe neya mukubanga I become the voice of the voiceless. Ngenda kula banganwane ro mchalo no. Enju omchalo oli mazima bwabanga ina kye yakola. Kigenda kumudira bwabanga amanyi tine enju si ye. Omusaje nayinga amanyi tine enju si ye. For the betterness of their daughters. Abana bano agirekera abana. So tugenda genda yo tuva ku program zula amazima. Zula mazima ngawe nabagambye tino abantu bano tino kubaleta tulaze enyumba jamulaba omukyala gye yazimba ngali bweru yakigambibwa tino omwami yabasizaamu bwetuli tuli ku nyumba tulinze omwami ngawe protocol tulinze omwami akuye tusobole okwogerako naye tulabe ekigenda mu maaso ngawe mbadde nga nkola program yange bulijjo mukimanyi nti how I do it if plan A fails, we progress to plan B. So, you know, so come from one start to bowl even, then to get no mass. 3 years of money. Simani Rajichi was taking the long fluma. 9 years of a chair to the Zenger get along with the community. So, let's keep trying, let's keep waiting. We'll have an idea. So, we're going to program. Zula was a very long time. Era no tree. We're going to charge him. That's all right. There is a little camera. We're going to get the corner to charge him. So, Tulize kama wale. Mutule. Okay. Jamu. Jamu mzee. Kari se. Jamu tula. Mzee. Wanasho nukufa masiku kude kubu. Amanya wapita umu kakande. Sima nyoko mmanyi? Siku mmanyi mmanyi. Manya wapita umu kakande. Awanta ko bamenye. Abantu bano bamenye. Chekelo yogerera wagunze totya. Abantu bano bamenye. Bamenye ngabani. Yalingo weka. Omukyalo weka. Olwajira na fuka wawa. Naba ko mungeri yobusente okubula kana naba ko giya bamwa kwira na agenda okola kole emirimu gi. Olo nabera nga tachali waka wawaka. Ngeri y'okubeera nti oli musajja kati mukulwayo ennyo nawe oba olina okuba ng'omusajja obimanyi ebyamaka bwe bibeera muzeyi njagala tugende mpulampula omukyala oyo mumanyi bulungi yali mukyala wange oluvannyuma n'afuuka ki ekikyo n'agenda n'awangawuka n'alwayo n'agenda neeyiiya nimbaako bwe neeyiiyamu abaana abo bamanyi abaana bange neyira bagenda ne maama wange era yabeera nabo ebikwata ku nyumba eno olina byogimanyiko ebinyumba sirina kyembimanyiiko wano waani wano maka gange ani yazimbawo nagula buguzi wagula buguzi nga wawe nga wawedde kuzimba omukyalo yalina ebisente ze yali akuweerezako ebiseera bitumaze nabyo binene nga muyamba mu nsonga zezisinga obungi
katilo kusente kuyambi na mwari kanga kwa mwari na ina sila nei ya mpura nesumuro kunga nyo kusente kwa nini mzee sinze wa nukusaga hale nukulia ugambo vya mpozesa wa mchalo unu yes, ainako sete za yali yako wadeko ngaliwe ya zimperi za nana hila angati zimbalanga antono mzira mwe chivuzo changi omuchalo ono aina sete za yali akuereza ko nga za ziva bweru ya zimpereza ako nga zaachi nga za mulimu chi yasi dikoze samunga bomanyi bya wakira muntu yakulekewa nakuwa za koze sawaka eh nyabo njagala tukakane tukwa tempura pura mzee sente yakwangaza koze sawaka kokoze sawaka uyambi okutono tono webo dio gwebo ya wazifu na wazikoze samuchi na kunganyiriza mpola mpola ni nyongereza ako obuzente bwenkola akola ni nsala runi gulili amakaga embera ono mchara yenu ngereza ya lwayo banga deni katibu yadda yasanga mzee uliliza mzee mbadde ncha mbadde nchali mukaka munyi sagalo yogerengo balata sagalo yogerengo balata sagalo nkuleko waya omuchalo ono wasalawo kutwala sente. Sente ze? Usente wali kutono mwiyampe. Mpuziza. Uliliza ze sagara kuli zambu ndi musajamu nani. Omuchalo ono wasalawo kutwala sente ze? Katena zituwala ziwa. Nangi bina mwiyamba vya alibi inji. Katena zituwala. Tuwa vila nga fenda muli isa mwela vila kulichimu. Wetoku watibu asonyo kubanga famile yo. Erimu kubona abona erimu buyumba ubinga ngo tudde wanoli imagine just look at the, just look at you wetunuli lega bwoli oli mukuna hashtag leke ya komi ya nyaba na chabanga lina bo kiti sisa ukunduma uli lisa nyabo sakala wenyabo jeba liko kare nawe jeba liko oli muchi ndi musoga ono mwito cha ba wanga Gwetoma nyiti ino wa makaga nugari ino gama mkazi mwela. Mkazi chiza samusanga. Samusanga wana sanga msajja. Gwetoku watibuka ansonyi. Chiza. Gwetoku watibuka ansonyi. Mkazi na mkamba kata mblagede. Gwetoku lakotu nugari makaga enyo ni nyumba ya mwela. Siti uli lako. Ya tiba nage tu. Yaja kufumba yaja geda kwele. Yale kawo ufumba na gende ebweru katajira bele ebweru amba mtu yambe mso mugende wenyewe puliriza puliriza ogamba ki puliriza odesa ki bano bogo babano bananyini nyumba ino uli saba sanga wo nanyini yajja muzei nzira mukati omanyi wale abantu besaga kumana na bubudi oli musajja yes. Eno famile yo ojimanyi abana bamanyi ono famile yo ojimanyi abana bomba manyi bana obalabirira obuyambi bukyali butono ngoli makagawe tumulire nyumba jo tumulire nyumba jo sura atamba kagabaga mukazi ngende tumulira abana wenyabo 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 bana nedda sefe mumenge nange mutumire sala nyabo sebo yinzo kuyingira wenyabo kuliza sebo leba bana abano bamanyi Kwa nama ina yewa jira babila ni mama wawo. Mkubuzi za abano mamanyi. Mamanyi. Tata, mama ya sala wana sulama. Ayagala kola. Ajira abele yo. We nyabu. Nyabu. Ene nyumba joka ya nila wajiteka kwa selebeka. Ato mza ino zimba. Mkubuzi za. Ino zimba. Zo mami ya zimba. Ya kukamba kwa ya zimba. Ya zimba. Azimba era la zimba era ya zimba. Mkubuzi yoni mchi. Ndi msoka. Na ya kufumba. Aba soga kwa makiwebeisa. Kwe tulisebo. Kireta inajia. Jinonye lezeko. Ndiyagu ya mina haba alabia. Zena jama zeko. Kata wana wangesebo batekekete. Ndiyende da yewe lukole. Ndiyakona mbaba batekekela. Ndiyewe lukole. Otekekela abana. Nono kwe narita mukazi. Ndiyakia kuzala abana. Ndiyewe tuuli lako mlinso njiwa. Yesa wa shiri ya shari. Sacha mani. Kutoku watiwa kwa onso njiwa msajio kubanga. Oleka ufamia yonu da kumalaya. Gumukazo kwa atamla tuula kwa samulala. Sina ya kaza kule rebe, ya kaza kule rambwe. Singa te ya kenda kula singa oni mungu kwenye nyumba. Sima la yunga sikandi ku street. Zinda zibu. Ochike gela, ndi mchala nadja kufumba. Nadja kusoga ngansi. Kati oina, oina jolo chine malaya aliku street. Ah, uno mwana mwari munu. Uno. Tugende zara. Chicho yogera kubani basika. Gwenye do kuleta. Ababa wale bagende be yenga nyabu. Sebu. Nza sina buongo bukayana na mkazi. Ndi kugwe. Ene nyumba. Buongo chimanyi jino ya mchala.
Nchitamu. Mwachi manji tulo mchala ya kuwa sentenze. Tari kudizitika wame baby. Noteka sentenze. Gwaloza singu mchala unutezari ntuyo ze. Walio wali wadofa na voti. Nchirunje nyumbe li mmanyaga ange. Echi hapa mzini chile. Ya gwari msango. Gwari msango kuwa na sentenze. Kata jamfu nani. Gwari msaja chika chibwe. Msaja tukiride. Gamba saja. Kwa mkono wiku tambula na agenda. Kati sina cha bako. Kwa sula uwa makaba na agenda. Kwa tunulia. Look at the family. Tunulia umana uga yambati. Just look at umana uga yambati. Nganao zimbo urubuto otino uli msaja. Msaja. Atako mlewa tawela. Just look at your family. Kati nganao zimbo urubuto. Bilevu. Just look at. Bilevu biyokla. Nganao daku mkazi ntino. Tino mkaza siwaza. Tatuza kuyomba. Selo ndi mukubuza. Ogenda nyabo. Nyabo. Kwa wafebe bya baba. Mpuliriza. Ogenda kuva munju yo mukazi. Singa nyenda. Zenga munamateko zenga ki. Obazi zengani. Mugande singa nyenda. Obazi zengani. Mugenda kuva munju yo mukazi. Najja nsibude munange wafe. Aletebe wandike ebinyogerako. Nze najja nsibude munsasire. Bwabata ina biwandi kwa togena kwa mbamu. Halitevi jogira honti. Ono mkazo gende kwa rabu nako la gwali musango. Ye ya gali la agenda. Gwenyeo sirika. Because singa tezani ntuyo zano. Singa nogo mriyako togu imi deo. Ebusoge wango jawaba. Sisu mila ndo waleka ye nyumbe fanana wezi. Saji leka ya nariji sanga waleka ya nyumbe sa mkazo wa mkazo wa mweso inyewe. Si mkazi mo. Ono mchi. Ono mchi. Ono nyawa saji awalana. Awa saji awalana. Wamano msa nama wana atungo waza nyinyinyinyinyinyi. Ya lekao. Ya ita genza kwa mwana. Tetuaka anyako. Kwa chate kwa kisawa na kwa wali wa kocha gagala. Eshitegeza kwa kanya na kone wonya wonya. Gendo kore. Nenga anganyidwa muchi muntu yo zange chichenga nyidwa. Dayo kore. Dayo kore. Kanenga babigo. Ndakuna bakimfunya abana banja bawa nga yako kulia. Echipo wawade ku myaka jemazemu. Dayo kore ole yagala kuwechi. Nyabo wange. Ndeka nawe. Tomalira time mtwala twala twala bisirani byo genda. Abana wange boite bisirani. Bewa ni genda golo za msikenda zala. Abana abana chai mubana kwati mara. Boite bisirani. Waje tumala kwa ni kwa sasa na bora wa. Siliwa. Zana sanga msaja sasa na sio. Na chama ngazi temu kwa atirwa chisa. Achachi. Rachi temu ina chisa. Oh mama nyabo. Mama nawe oli mukazi ogenda kuzala. Nawe oli mukazi ogenda kuzala. Nyabo nawe yasitunde. Nza sigama nkonti sale kama, kwa wale kama kagenda wedu, wale kwa msaja, singo liyo mwagala, wani siga dene bao. Nyabu, nze, ebi ntwe bia nge, siba sagla nga kulekana. Sebo, njaga la kubu, zebu, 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 ogenda kuva munju yo mkazi, obato genda jifamu. Siya, mkazi yu ya. Nage wabani nange. Nyabu, sirika. Nyabu. Chukade mtuleke na mbu. Mbaka kase bintu vyo mkazo na mungena mbili. Tatulina bintu yefe. E bintu vyo mkazo na mungena mbili. Tatulina bintu. Ndapia inamu nechikicho yo mkazo. Nga sasa. Kwa mbaba mchimanyi. Kwa mbaba mchimanyi. Nechi hapa change nze njirina. Kwa mbaba mchimanyi. Ndimuli kumpu ya zaba na watu. Nga mkazi wuke msajia gwe. O mkazi mwakera kumachano uwasa. Alimu kumona wana wati. Gwalimu kuzimba luguto. Imagine. Kwa huli yote ngo tuteri ngo Musajia, na hina yu nebakuleka we miyake itano Subi nadi yosoboro kumikirize e, miyake itano ya lita kore rakwe. Kwa miyake itano waliwe kore mdeo kachi. Yali ya kore daba wana vina kativa. Kakati kwa baka ya bakole na wacho tute watuale vintu ya mu. Sende zaali zaali sende kulili ya e, chimuwecho kuhiga. Chimuwecho kuhiga nyamu. Chimuwecho kuhiga. Toma naka lika o Musajia na wonga mkwana. Kwa sara wana leka o Musajia agende no mulimu. Ama nyabo dayo kore. Nyabo chidemu. Adeyo kole aleka wo musajja abalabi ba program eno binonze bya bikwa so busungu gwendiri akitinga mbanga mugamba atino ndi mubi nyako mugena kuva mu bitu byo mukazi wa nje tulaga sina jenda kanze na jana ve wafe nga nze nsibu so ebitu byo mukazi ogenda bimwa tayina bitu bya maja sikira mwa wana chintu. Yale kwa olugoi. Mbaka kwa nzinda. Mbuto suwana. Suwana. Ya mkasa mwa tokuwele zanga kwa sento kufakweru. Eziwa. Tuwala atano kakandeka mwezo ziba senti. Mituwala atano kakandeka mungu sazu inache. Ona kwa mlimuchua. Ya ita inabewa kwa kubawa eleza senti. Mwanda vilida. Ya ita sumula kubawa eleza bewa bisenti. Wati yesi bwa msajia.
Naye aloga komewo.
Program Zula Mazima. Tova ku channel ya Zula Mazima Express. Subscribe inga. Katuli indi. Program. Respect.